aliwa neno aliwa ani alonze ekisumuluzo yangu balinga bameka twagala kya piki sikatoyi gwe nawe tosiwala kino kya kufuru kumanyoko mwama omulala tumutusirwalirako omugezese munonge bisigale nga munoonya omulala aliwa alonze ekisumuluzo temutwalira budde aliwa gwe aliwa alonze jangu oyaddeko dda wano kanekini yomu yatusawanya yatukyali akayirigombe genda ogezese walonze kikyo ekikyo wakisudani nomala nokironda ali yalonze ekisumuluzo ali eri mugundi oba atamidde amazina alemerako ngalinga okumyalo nga simusanyufu sebo wakikwesa ate si mubbi ono jangu omubbi ono bali babiri ate wena ne t-shirt kumanina gwe katijewa ino Solex kino kya kufuru naye genda ebyebiri byo payo genda olwago ne bwalionze tetwali kuwadde nyoka amazzi oli mu t-shirt simanyi biki byonna tugyetwalire babagana bagiwa koko bwekibulanga mugimpeera njiwa koko kino kiba kyaki Solex okilonzeewa ino si Solex tukiteekemu tulabe gwavuga sookamu ekyolungi gwavuga ku boda nono yalonze ekisumuluzo ng'eriso likumyuse mbukimba oliko bamweyana wena osiriwala kino si kya piki kino si kya piki kino kyakufuya nyumba Solex eriyo piki zibata Solex olwo nakyo ononze kiro yani basudde bingi kati waliwo alina okuba alonda ekiramu gwe tukkiririzaamu byonna biri mu papula twala eri naawe omusimu kisago aliwa oba edibye mugimpe otuufu gwe twagala baliwanze enfukamire bajingabire bugabizi aliwa alina ku stage naye walonze batekemu ekikye kino muyaye wani mwamutezeeyo anange kati bw'oba ggwe kyekyo kyoko okikube omuyaya agitutte bannange mukama buyaye leka tumukubireko enduulu munnaaye esima nangaye naye amanyi Matovu wa Simba owa Simba Automotive kati okulaga mbu ono omusajja ddala mutuufu yawangudde piki omwami oyo alina ebijogerako byonna yajja bikwasa kuba kati wano ffe tuli baddemu kugamba oveeyo ogende kati badde oli eyo ng'oliwuza kikyo tobikkiriza nga olowooza tuli mu katemba ngalowooza tulimba kubira akayimba akalaga nti amwe wiina never been a loser nawe oli wiina amanyi ogivuga naye simanyi omanya givuga oli muwanguzi muganda wange togowa togwa musubi Come
tewali